Okay, Ugandan lifestyle, mwema nyo kwa nga mtu gubelira. Tetu kuma kubia entertainment yoka. Ngawe chiti Ugandan lifestyle, tuko labili chibache tagiso kwa nga mubao. Nkula neba na faba Darina Sotele Kawanda. Wetu sinzo kwa nga tupatu sakebi dulabio nebi akabi. Agama chima mechiwa. Ne emu andesi popote kwa soundtracks, tutuna mataka. Kakati, walu ono mwala. Katugende kwa neka wafe, kuneba hudokumpi wa Kagame. Mwala wa Kagame, first daughter. Bamuita Angel Ngabire Kagame ngano itina Natasha yafumbidwa walu yale abalu abali balowoza mbu omwalo agenda kufumbira omku wa kungu ba government ya wano gwesa jja kwatukiriza era ageza ko na amkuana banene era no bali yao muchokera we cha first family wa ne mune yaganibwa oleme utakotagana oli wakati wa Kagame ne Museveni ebe biliwo byaba chankanyo togero omwalo no afumbidwa omukuru gwe bayita Betrad Ndenjioma manya mazibu nyoga bayine ba mita Betrad. Betrad yono musajja urban planner owa Kigali. Embaga nyo yabade secret wedding ngabade mu kifo kiri kyabayita Kigali Convention Center. Kigali Convention Center zezimu kuho oba hotel oba ballrooms zezimu kubereza amanyi mu Kigali town. Ya manyi dala. So embaga yimwe bakitegekedde eranga omusajja ono yasomera Massachusetts urban planner Massachusetts dachili mu America. Nzola ba inawo yayongerwako. So bwacho embaga ya Angel Kagame Ngabire yabaddewo. Era nga yalabiddwako bwavuddawo ku kweche kifo kya Convention Hall begasse ku Blue Radisson Hotel. Blue Radisson Hotel nazo zimu kwotu zimu kupeza amanyi Kigali. Omukyala ono okumanya ali mu love n'omusajja ono urban planner w'ekibuga yatadde yalabiddwa ku mukutu ogwa Twitter ng'ateeka kagamba nti I have found one whom my soul loves most. Ndisobodde okusisinkagana oyo omwoyo gwange gwagala ennyo. So ne wala baddo ni munnange bagwa mukwano. So kyekyo abanyalwana mwenna gye musinzira mu nsi yonna big up to you guys okubanga first daughter wamwe yafunye omuko era mwafunye omuko mu White House yamwe y'ekigali. Yoyo mukyala Angel Ngabire Kagame oyo mwala wa Kagame ndo za first daughter gwe bayinawo ow'amanyi.